ayinde kamuswaga abana bakaija muri ababiito muriyo n'ababiito kati nsomerirwe kubarora presidensi Yoweri Kaguta Museveni yeyakomyawo obukulembeze bw'ebyennono obwali busanyiziddwawo gavumenti ezaavaako nti wabaawo omulala yenna ajjawo obukulembeze bw'ebyennono kubanga ssebateeka ebulambika bulungi mu kawaayiro 2046 obukulembeze bw'ennono watandika ne obukulembeze nga 8 naye kkooki teyaliimu mu 1996 mu 2004 2004 ab'ekkooki ne beekuumira omulanga gavumenti gyeri nti babate nabo bayisibwe nga bwe baagala kubanga constitution ekirambika bulungi nti abantu kasaba beetaaga balina engeri gye baagala obukulembeze bwabwe buyisibwemu gavumenti enaabukirizanga era gavumenti yakkiriza omulanga ogwo ogwakamuswaga bw'ekkooki n'ebutongoza bw'obukulembeze bw'ennono obumanyikiddwa ate obulambikiddwa mu constitution ogenda obutongoza yebemala kunoonyereza bano ab'ekkooki baawukana batya n'abalala n'ekizuula nti waliwo enjawukana ennyo wadde basobola okukwatagana mu lulimi wadde boogera lumu naye banjawulo yensonga lwaki yabatongoza n'olwekyo tewajja okubeerawo omuntu yenna agenda obbalinnyirira eyo nsonga nkulu nnyo kubanga ndudde nga mbiwulira era mbadde nzijja wano mirundi ng'esatu ena nga ntuulamuko n'ababiito n'ababiito kati era n'abalala ne tubagamba mukkirize okukwatagana ne bannammwe tekirina kye kibajjako musobola okufunamu nnyo nga tukwatanikanya ate nga muddembe naye nga buli omu alina ekitiibwa kye eyo ensonga pulezidenti gy'asoose okuntuma okubabuulira eyo njogedde mu luganda kubanga njagala bannaffe bagiwulire agiyaffe kamuswaga ayindayinde ngakulembera kkooki ffe kye twagala kkooki ayakaayakane kamuswaga ayinde gwe mutwe tuli bitundu byo enkuyege nga bwe zikanya naffe tukanye ffe nabwe tutya kkooki akule bulijjo naffe tukanye ffe nabwe tutya kkooki akule